Abannayuganda basobola okuwuliriza Museveni. Naye gwe n'okulyetinga wa akantu akaleeta doubt ng'ate doubt eyo tosobola na jijja mu bantu. NRM politicians ne mukunganya abantu nga mukimanyi nti no kigenda creating ku sawa eyo ne bobato siize bantu tebeesize naye kigenda creating a doubt mbwa nga twakunganya kitegeeza si bituufu kwogatta ba politicians abali ku opposition nabo nga bagamba nga bakungana ebya scientific election tubijewo kwogatta aba bagamba nti Museveni alimba bali ya sente. It all comes from mwe empulungu sezili mwe NRM ezimu eziganye okutegeera nti abannayuganda bali willing okuwuliriza naye nawe following amateeka. As we speak mbadde nzijanja wa mutabani wange era ndi mu self isolation twakafuna test bili zonna ziri negative. Tubuzayo kufuna test endala bili self isolation ne mikwano jange jo nabasinga bali mu self isolation and that is what should happen bobango bade ko mu exposure. COVID nyinzo giranga mulekawo naye nsaba ministry mutunulire mangu ekintu ekyokulaba engeri gye mufuna SOPs ez'abantu okusigala awaka. Namwe abalina families bw'olaba omuntu nga batugambe okusigala awaka nga waliwo ewatali COVID ng'osobola okuteekayo famire yo nga gy'okizza ng'eno ennyumba osigala obeeramu wekka bannaye mwetegeke ekintu kyasajjuse it has surged. Chasaj, you say. The word surge is in English. Lucky enough. Ne mu Luganda, chasaj, you say. COVID has come to Uganda and we are going in October, November. Omwezo gwobu nyogovu. COVID moves so much in the cold. So that month of November is not going to be good. Era kati ne bwe mulaba enkuba etandise okutonyatonya ebyekisiru. Njagala kwebaza abalonzi ba NRM mwenna mwebale nnyo okuba nti nno mwalonze abavubuka nzija waabo naye bannanga abakulembeze be NRM. Tuleme kuswaza Museveni. Tuleme kola bintu kwegamba. Oba kabilioni ya kayimba apanga bapangulula zuena yani oyo si kamili kamilioni ya yimba kayimba ako Museveni apanga mwababe mwe mupangulula. It is difficult sincerely speaking. What will you say to the people? Obululu bajja bubawa but keep them safe. Tewali nsonga lwaki mubakunganya. Museveni agambye kale campaigns kale okulonda sijja kujjawo democracy ye leading factor naye nsobola okukuumakuuma ku bantu first afayo ku bulamu bwammwe then nagamba nti bwanajja ebyokulonda mujja kuba kerere nabirekawo naye ate at the same time kiringa kwetabulira ddagala lya butwa no tukabali no gamba yeba na abasajja abakola ebintu bino singa campaign bazijjawo obujja completely. So COVID jali banaye bana Uganda baganda bange mbegayiride nafiridwayo omwana ensonga ya COVID mbabulira mazima omwana oyo kyabandazisizza okuva mu buto bwe ne mbabulira story eyo lwakubanga pain ya amaanyi. Si asose gwe mfiridwa naye kyannumye nnyo nti afude COVID wamu ne TB. Nsasira abantu abalina abalwadde ab'emitima, abalina zi pressure, abalina endwadde zonna ezikwasaganya n'ekifuba kyo. Abantu abalina low immunity, alina sickle cells, abalina ki kati
obulwadde buli mu bantu bammwe abakola mu zi supamaketi ntinda bukoto kamocha bugoloobi biki omuyindi yafudde eggulo ebugoloobi mu flat. So nammwe kenyini abali ku opposition ababadde mu muzannyo guno banayemba saba yadde sinze siri nammwe sikiriziganya nammwe naye tukiriziganye ku kintu ky'okusaving obulamu tukiriziganye ne muzeeyi ekintu yali akikutte bulungi okuva mu ntandikwa. He is being frustrated by two types of people, the people who are giving confidence to Ugandans nti COVID italiyo and the thieves in NRM. Ababbi kwenga sene bana abakunganya abantu. It is frustrating. Omusajja apanga mupangulula. Nze nwaniride NRM nenjiwa wo mubiri emyaka jonna. Naye teri kintu kirumanga kubanga ozimba bazimbulula. Bebali mu office bebafuna emisaala. Nze sisasula musaala sikola ki I've lost funds naye kirungi nti aba NRM bebasinga obungi. Era laka jennina yeyo. Nenge atene bafani banga abancha olokuba nti supporting NRM nabo bafani abo bakinnuma muli nti olusi kinnuma kuba bali badde bonna we bali naye na chikola lwa bulungi oloko musajja byakola bituufu naye atemwe abakola ebintu ebiri obvious ne bitulabisa n'obulwako ne ogambira nti wano Museveni mulungi olokuba omuntu wa Museveni yakikoze ekintu ekikyamu. Some of us are so intellectual. We are educated. Nze nasoma PCM na Vema College Senior 5. Nengende college sesuwa kubana gana kusala anviri. Sava yoro kubana lead dance. Ngabi mtege dab. PCM is physics, chemistry, mathematics. Nature bibuzo byange era mwe nzija kusaidia ebintu bya mwabadde mulegesa ngenda kulumba side 2 side yaka kasajja simanyike kamabirizi akakaletezo zi fake news ezo tu abantu basobola ku Bobi Wine asobola ku trendinga ngate mumanyiche mukola senior 6 najitulira kololo SS mu 1998. And if Bobi Wine is younger than me, ngabe mubadde mwogera buli jo, then tasobola kubanti yatula 98. Nange mu mwaka gwe gumu. Namuleka kitante, ndi kololo Makere College School mu senior 5. Ngali kitante, below my friends even, ngali mu senior 3. So kati atajja atya natula nange senior 6 same year. Ako kabadde kazanyo kamwe, mwakafunyemu na trendinga sisobola kumulumba fuli naye nja kulinda empapula za na submitting nga ayesimba okubukulembeze. That is wanaba anagenda ku ballot paper kubanga omuzannyo gwenda byoguliwo guli nti mwe abawagira Bobi bamabirizi mwe mumunonyeza excuse eya public sympathy. Public egament government yalemeseza Bobi okwesimba okubwa president asobola kugenda giri emyaka etaano adde asome nga bano bagabambi bamulemesa kale katumulinda asome tujjamuwa luli akakazanyo twakategedde kubanga mukimanyi nti no omulundi guno Museveni ekintu yakikuba akikute bulungi. Everyone is satisfied with the man. Ate ekyokubiri temuyina sente zigenda kwetolola mu scientific. Ekyokusatu temuyina Mugisha mtu yabagamba ngokola structures. Temuina structure. So kati ebintu mubirabo obudde buyise. Munoonya webagambira nti government yeya panze era nebagamba teyasoma nebamu disqualify. Akakazanyo nakalabye da nonsense. Why didn't you wait until when he presents his papers? Nola babi papula chibi ataddeko. That's why abasirikiridde. Naye kirungi beba tono beba siru. Sorry batuganya okuvuma nsaba kisonyo. Soma bidizi gembera mwegendereze no NRM
tujisupportinze naye twagala okusupportinga tumaye Yesu enza kwato jisupportinga naye muleke tuzunza kuzunza bwongo bw'abantu abatalina bwongo buwera kulaba mission ngezo. Bemba mwagala okuchallenginga bipapula by'omuntu bagenda mu electoral commission oba bagenda mu UNEB. Bobi Wine yasoma senior 4 bwaba yajitula yafuna certificate ya senior 4 gye yakozesa okugenda okufuna okusoma diploma Makerere kuba kyali kikirizibwa by then. Nti omuntu osobola okukozesa senior 4 certificate n'ogenda n'osoma diploma Makerere. Lwaki mubuzabuza abantu munonya obubozi bozi. Era namu abawagizi ba NRM, ba bloggers aba NRM, mulekera okumala gabukira buli kintu ekivaayo. Focus on issues. Issue truly at hand is COVID. It is at hand. Not just because muina bugundi, babuita budata. Nemufule ebintu ebitali magezi mbozi. Oli nembera nga mumuwa bwi platform. Mumule kafire yo mwemwogere ku ngudo, mwogere ku kati tutandika okulwanyisa amalwaliro. Amalwaliro gali bubi, tudde ku malwaliro. Lwaki twogera ku bali nga tebalina kye bagenda tukosa. Njagala kwebaza abavubuka ba Uganda mwenna, the youth. I am so proud and you're the reason lwaki nasaze nkomewo. Because the youth, mukulonda, mwalaze nti nobye tubadde twogerako bulijjo. Nti ebintu by'obukulembeze bisaana abantu abali educated, bisaana mwengaginge. By youth, you have engaged, mwa engaginze bulungi nnyo, mwa engide obukulembeze abasomye. Ekyokubiri, mwebale kwewandiisa, ate mwebale kulonda. It is unbelievable. Ntino Uganda, omuntu abadde asobola okubeera e Bulaaya, nakkirizisa abantu abali e Bulaaya. Ntino Uganda yonna teyagala Museveni, bateyagala NRM. Naye ku ssaawa eno abavubuka 8, 79% bakulaze ntino. They have been listening to the message we have been selling to them for the last 10 years. Eno NRM, but it is a mother party. Oluvanyuma lwa Muzei Museveni ne banne, ffe tulina okugyawo abavubuka. Tetugenda creating a parties mpya. Why create new parties when original parties ezina structures, ezina buli kimu in place nga weziri? All they need is educated people and sincere people, abogera amazima, abatabba, abatakolachi. So we have to save the NRM party. I'm very happy ntino never voters register. Very unbelievable and amazing. About 13 million people nga balonzi be NRM bali mu voters register ya NRM eri up to date. Nga ate electoral commission eina balonzi abatasuka milioni 18. Kati oyinzo kwebuza bebe kulu lwaki yali asirise, lwaki abadde asirise. Kasita namala okumanya nti abavubuka ne bannayuganda bateredde entende ku Muzei Museveni, bateredde entende ku NRM. Nti ne Museveni ne bwaba avaawo, they are willing to take on the party positively. Kasita nalengera ekyo ne ngamba kati sikyetaaga kuleekaana. Just kati nina kugenda sato ne baganda bange abasigadde eri bensobodde okwogerezeganya nabo, njogerezeganya nabo bajje ebirowoozo byabwe bisobole okuwulirizibwa bulungi, because tewakyali nsonga ekaayana. Sincerely speaking, voters register ina abantu milioni 13 ng'ate general election gundi electoral commission eina abalonzi milioni 18. Oŋŋamba otya ntino bajja kunsinga? Kati lwaki mmala obudde mu kulerengana? So abantu abogerera NRM, mulekerawo kuba propaganda, mulekerawo kulerengana. Reason and focus on issues.
mulekera okwagala bampane. Katonda atuwadde aba NRM nti kati buli kimu kitambula, enguudo bazikola, ebintu bibadde bitambula bulungi, ziddaamu amasannyalaze. Ani sinawulirayo muntu agezaako kunnyonnyolana kugamba bannayuganda what's mekaze tuineza amasannyalaze ekireetedde factories ennyingi okuleetebwa Uganda, nti nno mu myaka etaano okuva kati mwanadamu ajja kuba really takaaba nnyo mirimu. Engoye ezaali ziseerebwa kati ez'abakazi, nze bukyanga mbeerawo sirabangako bantu. I have never seen adverts like the adverts I have seen during the lockdown period. Ezengoye abaana abawala beera simanyi kano fashion ki. Singa teyali COVID, singa tebadde period yenu, temwali badde creative like that. Let us focus on those things. Bobi Wine mumuleke. Bobi Wine tachai, msaje watu ya guawu, mumuleke. Leave him alone. He's also doing what, he's practicing the same democracy that was brought by Museveni. Aba na Uganda bebalo nda multi-party system. Mbwabata ya gala NRM, mumuleke. Katitu, watu nsobolo baga mumuleke wa nsonga, katituli shua. Bobi Wine is the good example of the democracy that Uganda will have. Bamuleke yofa. It's okay. Baba sikira besije, besije yesuwani ajiriri deko. Okumare miyake meka. It's okay ne Bobi agenda ajiriri deko. Na henga tetuja muansi. Tetuja muansi wansonga. Tagwani de. Sindi lwakubata ina right yeyo. No, tagwani de. Na henga ina right yeyo yesimba mbintu. Because ye democracy yomugwe bateka wo. So why focus on a loser? Why don't you focus on a winner? Mzee Museveni bonabo nengera. Wana baba kusobodde okukikugamba. Naffe abawagizi bo tubeera frustrated by the people who surround you and still n'obulwako wo defending NRM. The people who surround you and do obvious mistakes publicly. N'obeera eno ogamba abantu oku social distancing. N'olaba omuntu we NRM nga ajjuza abantu. Though nammwe ba blogger abakuba NRM, nammwe muyina akazannyo. Mwatandise okuleeta bu videos obwa campaign obukadde mubuteekayo mbu abantu balowooze mbu oyo NRM yakoze campaign ng'ate bukadde. Toyinza kungamba nti otaddeyo ka video abantu bali lukumi temuli n'omu ayina mask n'omu. Afadhali omu wali mukutenga ayina mask kubanga 5 years ago it was impossible for anyone to put on a mask during a rally. So for you to give us proof ntino ya kunganyiza abantu. Nonya yomu gwakwata ka video we kwatireko bwotinga gwoyamba de mask. Na propaganda gwe muzanya still ya chatuletera obuzibu. Ojeyo ka video akakadda akedda okalese oyongera kuteka confidence mbantu nti ebya COVID byachi yayi. Ensonga zange nzibawadde ezokuba nti mbadde na pullingamu out. Yes, in brief, I pulled out because there's no need to continue boxing a person who has already gone on the floor. I rather spend that energy to recreate, to regain my energy. Era mbadde mu plans nyingi. Waliwo abamu ababuuza nti bakugoba mu NRM, bakugoba ku State House. Emyaka 42 nali nsuzeko mu State House. That's where you're mistaken. Ne bwe bana babangobe mu NRM abawagizi bange aba People Power. Ngenda na bayita abawagizi bange aba People Power.
over noob, over opposition. I am not the kind of man you think I am. I am never intimidated and I'm never moved by cheap talk. Nebwe balingo bamseve nalinya kazinda lagambo yo mwana mubi na mugoba simwagalada. Siri joininga opposition ya Uganda. You thieves who lie to people of Uganda who are in pain. Nuri okuba tunulira bonna bali mu kwesetinga babaddewo nabo babadde muzitamu baludde mu parliament bali mu kwesetinga kudda mu parliament nabo bali mutamu ya kuna bafa ku musala omusala abana Uganda abala bamwe mutunule mu constituencies zamwe mutandika okuwandika ebintu bye babakoledde Somu ababa debabuza kuposti yange jenata deo. What you wanted me to talk about. Walu wabagame tubulile kuchamu seven. Neba ya goba kanchi kumalile buwenti. Ntinebo alingo basiriba joininga. Nja kusigala mwe naremu. Na inga yegwe siriba. Mpaka luwari impita. Because siru wakuba ye. No. Wakuba vision njirabe etambula bulungi. Nabanyonyola vision yeyo nenjiba gamba njagala nnyo omuntu okunda gajenda ga na masogange we gakoma nembanga ndaba beyond kubanga naturally nakira bantu no sibyangu governing a country is not easy okugoverning omuna Uganda si changu enensi jevude 40 years ago bade muntalo nolo okola be message jigerageranya ne Tanzania ne Kenya Balwa na civil wars maker in the last 100 years. Na yenze buendaba antino musajia akoze zidamu. Zidamu zigenda kuleta amasanyalaze. Agabetaka nga waliwa amasanyalaze omuzungu ajia kule factory. Omuzungu wakula factory. Omuna Uganda atunde ebintu kukubo. Ebintu bibe cheaper mu Uganda ate tukolene exporting. Kati kwecho boyongera kama futa anga gateredde. Economy teinza buta tereda about 60-70% better than it is today. But for the economy okutereda bwecho, era kyetaaga wo budde. Kyetaaga wo budde. Togenda kera kumachambo lokuba yagatunde yesterday ti amafuta era kale. Nimba government is very important for the country to have security as its first priority. Because without security, toina chintu chosobola kola. Na maluari onebo zimba gafana nange guru. Olokubanga waberao insurgency baga kuba. Abantu tebasoa kutambula kugenda wa maluari. So the roads became even more. Nga priority, osoka security. Okay? Bo mana security, noda kungudo. Noda kwa education ni kubanga engudezo ziyamba abantu okutambula wataba ngudo baba temula steel nebo bo kute security etia ekyokubiri abalwadde tebatuka malwaliro ekyokusatu abantu balina okugenda okufuna information kubate twa ina technology so noza kwa education ekuyambi lwache soka health education and soka health ransonga it is prevention is better than cure Togenda baso mesa knowledge yo na yona naeba weko akatono tono. Akabayambo kumanyanti omuntu bwakwata mu bi. Na alie mera alwala. Obo muntu uliwava mutoya anabe mungaro. Obo muntu na igo kubala. That's why that university education was very crucial. Okusoma. Oinzo kulaba ngaba na Uganda batasoma. Naeba nae bategira. Chovola ba mchukubu wa juda abantu abataina degree. Na yenga bagaga bali healthy by na saint. So chovola banga education ya ino kuja before the health system. Kakati noda kubantu abogera. Yes, I will join you, but na Uganda my number subize chintu chimu. I will never favor any NRM member. Ye na. Akwata dana no corruption, no bubi. Because nange nkoyo kuba defending anga. Nandabika nsajula busajuzibi wundu ya bantu.
abana Uganda. I will defend NRM and I will attack all the hypocrites in NRM. Kusawa eno yes muzei kati osobola okutunulira ku economy nti eno kufuka unfortunately abaki abirwanyisa COVID najja. COVID yakubye buli economy ya buli nsi. Chokanga chetubadde tulina okuzaako ye health system. Abagenze mulago munjulira. Abagenze malwali agali different munjulira. Ntino health system ebadde etandise. Mpola. Mumanye ensonga lwaki bali balina okutujja koze ID ne batujjako ebinku mu biki. Bagenda biconnectinga byonna ne zibanka byonna n'amaaso. Bagenda biconnectinga nga kyangu nnyo omuntu okubeera ku health good insurance. Naye nga bwobanga tewasasudde masannyalaze oyinza obutafuna gundi. Bwobanga kwali kutugatta. And that plan is on being put up, but the health sector yebadde etandise. Naye yali teyinza kusooka security. Yali teyinza kusooka nguudo. Kati we bakuzimbira eddwaliro eddungi nga tewali luguudo lugendayo, otuukeyo otya? Kati n'oli okosembyayo corruption. Naye ddala mu butuufu gwe atalina ssente wali osuubira okutakulinga corruption ng'ate oli mwavu. Uganda teyalina ssente nga toyinza kumala budde ngo otagetinga ba corruption. Already economy y'omufu toyinamu ssente. Kati ate ababba babbaki? Zimba ekonome bwewera, of course ababbi bajja kuba bazze, kati olwo otandike okudiringa ne corruption. Naye kati olinga agamba nti Uganda yali badde yasooka muzeeyi tafaayo tafudde kubabbi ba ssente biki, nga ekonome yali nvundu bilioni simanyi. It is so amazing on how people don't want to use their brains to think. But remember, ngenda chibagamba, echindo, echibangambi sizanti no siri joininga opposition. Lwakubanga, mu NRM, njizo kuluguza lwachebi ntubikolebwa, nenda bano kulaba wajibino genda. Ndaba bakolebi chamu. Era sigenda kubira kusaidia bakolebi chamu. Katonda yatuwa amaanyi mukuyimba era mu 7 natural platform netufuka famous tukozese platform zizino bulungi sija zikozesanze kudda okulwanyisa government. No, abantu ba bulijjo, siri politician but I'm a strong Ugandan who must use my platform positively. Abantu ba Uganda tujja bari directing to the positive side okulaba nti nabo obulamu buterera naye bunaterera butya tebujja terera nga atolwanyisa alina kyoyagala. No, buja tere rango okola noya inacho okola chi choyagala. Oyagala okuwabula mu 7 ate togenze yo uwe kati onamu wabula otya? Oyagala okumulaga ababbi ne evidence ojirina oyina genda jali. So norecho mbadde nzira mumu ababadde besaalisa mbu Museveni yangoba ekyo kiri fine ne bwangoba but you will never have me. Ekyo kiri na worse kiruma okusinga. So now finally ngenda kwogerako ku music which is my most important. Now again, the reason urachi nali nsirise lwakuba nti obudde bwali butuuse. Obudde bwatuuse nendaba nti tewakyalina kinene kyakulwanyisa abasajja amaanyi gaggwamu. Nemanya nti abavubuka because actually my problem was misleading young people. That was my problem. Me and Jose Chameleon and Bobby Wine, we really had to work hard as us, okay? We worked hard. We are still working hard as individuals.
So the most important message, number one, we should carry to the young people of Uganda is work hard as an individual before you wait or call for help. Government tena chintu chesobola kuletera mvubuka na yeye tekawe mbera ezili jeno nti security hiyo tiengudo zizo ti amasanyalaze gabo olugwene weyia juzi wano nali njogerane kusasira na ngamba baina umeme zino zi transformers zibazi ononese wale bavuka be kwatane bazidira ne bazifula bine byume byocha welding beba vubuka bayia teri muntu ye na wallahi government ne bwezi dichuka zitya teri yote bachikulimba na aleta sente nazi kutera munsau. So I call upon my colleagues, we are very strong, we have big followings, but tetuudi, so let us not mislead our followings or our followers because of selfish reasons. You may have a good reason as Bobby Wine to say that the president has been on for long, but don't misrepresent that reason. Interpretation yechicham chola banti akoze chinzo kumisleading abavubuka. Let us teach these young people ntino banange buli muvubuka yenabo avayo asoka kutoba notoba kubanga nafe tuchi atoba. I have recruited so many young people from People Power. The reason why they say they are changing or they've changed is mainly because they send him Msajja wa Mazima. Of course, aga mazima ngamanyi. Because wemba andia na voku lukumi runo wemba nina. Echizibu cheba sinzo kufune yo jibabade. Teba gavana. Don't be surprised vandange. Tuwaba gamba zijukira wanonga balo ndaba LC. Netuba gambe vyo kusimbala ini tuwaba lazenti no Ugandans are waking up. Those who are old people, abalo ndaba LC, basimbala ini enare munekuba. Kati you're still underlooking echa 79% abavubu kanga na boba asimbi echi line. Echi numa, ye expectation, josubi da abana abo kubeda na abo. Mbwe ncha government yechuka. Omwana amalemi yake itano jona nga focusinze kubya politics. Echifocho kufocusinga mukatale mowino. Echifocho kufocusinga kunimiro. Preach, work. That's how the three of us have become who we are. Preach friendship. That's how we became friends to the old Kaihuras, the Who's, who helped you to be who you are today. That's how I became a friend of a son of a president. Because we tuba tukola kutsemberera aba abalina abali obulungi tube tusobola kuyiga babikola batya tusobola bikola. That is the message I expect Joseph Mayanja to give and I expect Bobby Wine to give. So that our young people don't think that when governments change, that's when you get rich. That's wrong. When bad them pulling out, when I pulled out, I resorted to music. And I've done some very nice music. Mbade nzimba album yang. Because every musician today, your best option today is to try and record music. Because the world is going to change permanently. Wenzo kwevo za nokusirika nensirikira chinensirika because naino kutula back on the ground and recalculate how I'm going to be able to exist with family and dependents, showbiz, signing musicians, record company nalina kajita andika. How are we going to live in this new normal?
because it is the reason why they call it a new normal is because it is a permanent change of the world. It will never be the same again. Because new measures stepping in, new measures ezo zigenda kufuka permanent. Ebintu bwe twabikolanga ebisinga si bwe tujja kuddamu bikola. Someone had to sit back and plan. So if you're a musician, ata today oba entertainer, oba omuntu yenna ali mu bintu ebikwatagana ne arts and culture, notatula back okudda ku drawing board, olowooze buto ekintu okitandisa otya, kiddamu kitya. That's a big mistake. So that's the major reason lwaki era nalina okusitinga back. Kati egyo emirimu gyange ebiri nga gina ate ekyokusatu nti mu kutuula back ne recording album. Album yange ejja kufuluma most likely ngezaako okulaba period eno eya October, November, December eyinza okuba embi COVID wise. So I've planned for the album okufuluma after presidential elections. Nga tuina ne ku hope ya release, nga tuina ne ku hope ya vaccine. Because vaccine okolewa yetaga a minimum of 1 year and 8 months. So tuchi agenda. I can guarantee you, tuchi agenda. Mwaba imbi, abategesi, abalo, ababade, mu press conference mkono gwange Habitex yangu bide yesterday na ngamba tugenda kutula ne mgambo kutula mtule na yeye muntu gwe mu addressing ensonga before you can't now be demanding to open events mubaziwe SOPs nga ulaba na masomero ne kanisa first priority kanisa sins gule gwatogamba bakuwe SOPs ezebivulu panange let us try to act normal, let us try to act as mature people. Tuberenga abantu abakulu abalowooza. Muli kuzi TV mbu simanyi fa abayimbi batunafe batulowoozeeko. Babalowoozeeko batyanga ne kanisa omuzikiti. Masikiti tenaba kugulwawo. Tebanaba jiwa SOPs. So, baganda banga bali mu entertainment industry. Mbega iride. Tubadenga tukola nnyo. Tulibasanyufu. Katonda yatukwatako na era ebyembi bibaawo kusaawa eno tuli mu kizikiza tukirize na yetu devising engeri zetusobola ku advising a government bwesobola tukwatirako mbuzibu bwaffe okusinga okwefula abasirusiru as if we don't see what is happening mu batukolere SOPs is guidelines is batugulirewo kudiruki sagala nze nagana okukolagana n'obubondo okuba muli bangi nga mutambuza ensonga ensiru. You'd rather be few but with the right reasoning than being many with the wrong reasoning. Tuwekwate wamu ngera bwe twali sanidde okubanga abayimbi tuyiye engeri gye tusobola okusaba mu gavumenti naffe etukwatireko ku mu kufiirwa kwaffe. That is a better direction nga tubaako antyakolebwa dda because nawulira ne minister akyogerako. Bwe mba muyina ebibuuzo byonna mugende mu ministry ya culture. Madamu Peace Mutuzo ndoza yakyali responsible. Oba ne waliyo ne PS ne mchala honorable Nachiwala. They can give you these answers. Fraternity ya music, fraternity ya entertainment, tuleme kula bikanga bajega jega. Abali awa bagendo muwawa. Abamu babuziza lwaki sayogera ku mateeka. Tera ku microwave. Amateeka agatekebwawo nagogerako naye sajja public because game plan yange yali yakusigala out of public. Naye nga nzomu kubali mu meetings ezali very important
ezatuusa ebintu ebyo webituuse ngera nali nkola natulako ne basilva Kyagulanyi Babujingo Kaye waye Kaye Kaweesa Baloya ne tutula ne tudivising our way forward era way forward day against bulungi nyo. Only that not all the time timba njagala okubeera mu front. No, there's a period when I really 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 did not want to be in the front. So ekyo kirungi bagastandinga, but I'm not sure because tebanatuwa written document nti amateeka bagastandinga okugayimiriza. It needed a written document, not a minister's word on TV, because omuyimbi bwanakola ensobi ngakyayinza okulya, bwaba nga document teri physical nti no okay twayimiriza amateeka. Otherwise abali in charge ekyo kintu ne meeting na kyemphasizinga ko nemba saba, please get a written document that shows and share those copies with musicians so that they can share those copies with their lawyers to know where they stand. Get a document that is official that says that the ministry in charge oba omuntu yateka amateeka yagayimiriza. Otherwise muli ku firimu era muli kubiri ebyekito ebyebugumu. Yes, music industry yetaaga amateeka, ekyo twavaddanga tukibagamba, kuba omuntu ali organized. Amateeka ga organizing omuntu mu straight line. Usually abantu ababeera mu straight line business wise they never go wrong, they always achieve. Ate ne fraternity yaffe kati tufunye COVID for example, tuli mbizibu tetukola. Naye ononya w'otandikira okugamba government etuwe ssente etuyambe nga tolabawo. Kale yes, mu fraternity yaffe erimuko obusente bwebadde contributing towards the economy in such a way that if the government had organized the music fraternity earlier, it would have been 15 times more the money they earn as government of Uganda. But it did not. It did not because no one showed interest in showing government. It did not because there was no Bebe Cool, there was no Afrigo, there was no Bobby Wine, there was no Chameleon to push. Until when there came Chameleon, there came Afrigo, there came Bebe Cool, there came Bobby Wine. And the industry nereta mo omuliro. Omuliro guno guze ne music na atuka kulevo na surpassinga politics. Then government neriokera ba oh. So eno fraternity tusobolo jijia musente tujiorganizing. Elabi kerimu kubantu. So now it has come out to organize it. So, bwewe genda kuorganizinga, waliwo na amateeka agali mu parliament, agaji guidinga. Na uli abayimbi bawoza fete, batu ebuza kote, batu ita banange. Waliwe tekeri kiliza minister, okutuza akachiko, okulonda akachiko ke, na akatuza nekakola amateeka. Elie teka weliri. Erimukiriza okulonda akakiiko ke. So teyetaaga kutubuuza. So mujjukire nti abayimbi abasinga tebali land. Ebintu ebisinga kyovola abantu nno nalina lucky obutavaayo kwogera. Kuba tebovaayo n'oyogera nga banno ali boogera ebyopposite. Kiswaza. But lucky enough, finally all the musicians basanyufu nti government kati etufokasinzeeko. Etutereze. The question is, tutule tutese na yo. Etutereze zeti ya obuzibu bwa feburi wa. Kubanga ne government, ino kumanya chiche etereza. Yes, tukiriza entertainment industry. Tejina chejimanyiko. Na yate ye koze sa mateka gajiwe wa parliament. Okukola mateka. Soka kati bobera omuntu mukakamu omuntu mulamu
ngokonkona ku lujirwa minister atubade twagala kunyimyako nawe wano mwakoze bucyamu ebitu nyigabirala tetwalifude yo bawa sente naye singa mutu protectinga ne tubanga tufune sente ne mutuyamba naffe ne tubeera business zaffe ne zibeera nga zitambula mu mateeka ne mutuyamba ne tubanga tusobola okwebala ebintu ebitu ne muteeseza ku platform eya mbulira nange nkubulire so sigenda kuyimba nyimba novuma government novuma abakozi ate nojja government yemu nojigamba simanyi toyina right enteeka ko mateeka no obuwairo webuli obukiriza minister college eyo gundi committee ye but it's good that twakiriziganyiza era waliwo committee eya baloya eri mukola ne bakyagulanyi ne babuju okulaba nti nno tuba advisinga ebizibu biriki kubanga okola amateeka osinzira ku mulimu gw'omuntu omulimu gw'omuntu gulimu okola sente n'ebizibu byazo kati bo bayinza okulaba amayumba n'emmotoka naye nga tebamanyi bizibu biriyo so we have advised era nsuubira nti ttiimu eyo efokasinze ku kyoku advisinga ki government. Now, personal music never gambi nkoze album, but the biggest issue that is there, nkola project ya TB, tusobodde okugenda amalwaliro manji e Kampala, getutaddeko TB, tukebera abantu, banaye mbasaba mwekebeze TB, mbasaba mwekebeze TB, kubanga TB atta, era TB yanzitidde omwana. Combined ne COVID. Twagenze ne Jinja na yone tugulao mumalua aliro gona na Jinja Main Hospital ne tugulao they about five. Nalufenya, Budondo, Bulindo, Bugembe yonna ne tugulawo deskezo. Deskezo buli andaba ngo ino omuntu wo nga yagala okebera TB. Ogenda ku deskeyo ne bwe bakuwa buye namba n'otukubira ffe ne tukulagirira wa ogenda okebeza TB kwa bwereere n'obujjanjabi bwa bwereere. It is free testing for TB and it is free treatment for tuberculosis. Mukikole ng'obudde bukyali. Bebimu ku bintu nze nga bebe kulu bye nsobola okwenyumirizaamu nti nkoledde Abannayuganda. Yes, natwala abaana waliwo benyamba ab'emitima naye kino kya nsi yonna. Kati projekiti yange eya TB eyina abayimbi be yasalawo okusupportinga. Era Gagamel mujjukira we nabasaba okuweereza. I asked you to do some voices and send them to me. Yes, it's about time. So far, I have four new talents. Tuina bayimbi ba mirundi ena. Bengendo okutandika okusayininga in the next 14 days. So, tugenda okusayininga bayimbi. Abana bange balungi nyo. Of course, number one priority, there is Edith K. Nino mchalo mlala mpia bamwita Jamal. Ninaye abalongo bava Congo ninayo ba individuals abalala nayo tumo girls and tumo boys the record company yaliye natera okutandika naye COVID naja we have all been affected in one way or another okay so that very soon jakubera na press conference where I'm going to unveil these artists. I'll be unveiling two pairs, that's two artists. And of course we've already done recordings with these, the first couple. They are both female. We have already shot videos for them. We are continuing with the music, but we are careful because the process is now a bit tricky. So,
Fairly speaking, musically, that's how we're standing. I will also officially return for media to be able to do interviews. I know all my media personalities have called me for a long time to ask me to do clips, Bebe no interview, Anowali. I'm returning to the media from the 10th of September. From the 10th of September, Njakuba Nkomeo, and then we will be able now to see the real Bebe Cool, the real G, the real nigger in the house, you know. Grandpapa. So, in one way or another, Njagala Kubebaza, I want to thank you because I'm about to close in the next 2 minutes. I want to close by thanking all Ugandans who have been watching, all people who have been commenting. Yes, I can see some insults here from a few friends, but it's okay. It is the same freedom that you were given, freedom to insult, though the president refused insulting. Let us focus on COVID. Let us go back. I beg of you, Ministry of Health, let us quickly go back to the point of awareness. We need to tell people what to eat, the things that are going to help them boost their immunity. We need to get onto that immediately to save Ugandans and to fight COVID. Whenever bloggers abali ebweru, Rita Kagwa, Kakensa, really, kuchinducha COVID, you've done a good thing, don't stop. Nadala Rita Kagwa, you have always insisted, you have always posted, banang, to wakane, let us disagree politically, but for COVID, let us agree. And let us do the awareness together. It is too late. It is in the country. It is time to tell people what to do so that their bodies can fight the disease, so that less people go to the hospitals, because the hospitals are few. The capacity to feed those many people is not really in place. So I kindly request, before I even request anything else, let me thank the doctors, Aben Sambia, Dr. Raymond, Webale Nyo, Nyo, Nyo. I called you every hour in the night. Dr. Grace, well, I see you, thank you so much. I know we lost the battle, but at least you showed me. The management of Sambia Hospital, I beg of you to look into why the reputation is negative. Because Ugandans are not talking well about the hospital. Please look into it. I may thank the doctors there, but I also have to tell you the truth. Dr. Raymond, again, I want to thank you. I also want to thank the doctors at Victoria Hospital. Thank you so much, Dr. Mtiaba Mkwano Gwange. And I, Victoria Hospital Bukoto, that is former Kadik, thank you so much. Annette, you represent Nakasero Hospital. Annette, thank you so much because you kept with me on behalf of the hospital. Thank you so much. Njagala kwebaza, Mama Narweiso, Webale Nyo. Okunyambako, because of course nange ndi muntu mama na race yankwatideko ku bills ezimu. Thank you so much, of course, on behalf of the president. I want to thank you so much, but I'm praying to the government of Uganda. Ramzei nkusaba ministry mbasaba target yonna edeko health sector. Ambulance zetaga oxygen. Tuetaga sinti buli muntu alina okuleta ambulance banange. Ambulance zetaga okubanga ziri packed in such a way. Nti omuntu ne bwafunye accident ate omulwadde tafa. Kubanga hampu hiyo yasumuludde okufa kw'omwana wange. Yes, we are now focusing on the health system.
and we are going to be behind you, Madam Acheng. I am 100% behind you because so far so good. Naye mbegayiridde tufokasinge tulabe engeri Mzee Museveni esente tuzize mu malwaliro ne system. Ninayo ne idea jenalabye, why doesn't the Ministry of Health ne chibine chitwala abasawo, lwaki temulowooza mu kuprivatizing a nursing system eya Uganda? Because the biggest problem we are having is the nursing system. Katugambe nti nurse aba yeyisiza bubi ng'abalwadde bonna bwe batera okugamba. Nurse yalitidde nnyo bw'aba ava mu kampuni gye banaasobola omuwaabira kuba gye bampangisizza. Naye kati bannaasi olw'okuba bali attached ku malwaliro omuli abasawo, nabo beekweka under the doctors. Kati when nurses do mistakes, we blame the doctors. Nurse ne bamugamba nti nno omulwadde oyo mutekeke eddagala ku ssaawa bbiri. Nurse najja n'alimuteekako ku ssaawa nnya kitundu. Kyokka nga doctor yakoze omulimu gwe. The doctors done their part. President Museveni, amalwaliro wodi zigendemu kamera. Why don't we have cameras in the wards? All those are opportunities for young people in Uganda. Abana agula cameras ne bazinstallinga ne companies ezina monitoringa. Because this kind of thing is important to monitor. To privatizing nursing, ngaba nurses bonna waliwo ebibi companies ezisobola applyinga mu ministry ne baziwa license buli asoma obwa nurse a registering in either of those mwana ne tusobola okufollowinga. Are they doing their work? Atakola nga agobebwa. Bedside nurse eyabadde ku mwana wange, we were paying 50,000 every day from a private company. Wabeo companies zina ba bedside nurses, waba nurses ngaba mitwale esatu. Wabeo na abo ogumu. Because abavubuka bangi nnyo abanoonya emirimu. That is job creation and opportunity. Kakati ongambo otya nti waliwo nurse eyeyisa obubi. Omulwadde aba omujjanjabi oba omulwadde baba bagenda kuwaabira mu kampuni. Kampuni immediately emukyusizeewo erete nurse omulala asobola okukola. Amalwaliro jukira tegalina many doctors, but they are possibly they have many nurses. But there are so many that would want to get those jobs of nursing, who are willing to work, who are willing to be on the front line. Kusawe na basinga batya COVID, batya na malwaliro. Naye ate kukubo walioba nurse abali ready to be on the front line for COVID. So if it was private as a company, uja kwesanga nga boba nurse bagenze okukola, nga abantu tebafunye buzibu. It's just an idea. I don't know how things work, but I'm thinking cameras in the wards is very important. Okurengera touch here between doctors and nurses, and it is monitored by security over company together with the hospital. Thank you so much. Mwebale kumpuliriza. Waliwo abansaba okwogera ku F9, naye F9 sijazoogerako lwa nsonga nti nabo balina right yaabwe kubeera mu Uganda. Uganda si yabagezi bokka. Naye nja bebaza mwenna. Thank you for watching. And I hope my message goes, is not taken for the negative. Let us focus on COVID jali baganda bange, mwegendereze mwambale mask. Hiyo yabadde proven tie tasi za dala. Mask mujambale,
musanitizinge munabe engalo. Silowoza nti no president akyasobola okugalawo eggwanga lyonna again. No, I don't think so. Yes, Kampala bayinza okugalayo ebintu ebimu okusobola okukendeezaako nga bw'olaba ezo zi malls, okay? Ezo zi arcade, because SOPs be bafailinzo zikozesa. Public transport, SOPs zabalemye okukozesa. Kati ayinza okutoninga muko, oba probably ne bajjawo public transport nekenderamu, naye ng'okuggala eggwanga tekikyali kintu possibility, because now all countries are learning how to live with COVID. So must we. So within living with COVID, we will get sick, but now we need to give people information on how their bodies can fight COVID. And we need to do it as early as now. Thank you, Mbagala Nyo. Temwela Bila Gagame studio is open. Tuinane camera azezo. Nabaimbi mwenana bagamba da. Camera azezo weziriza. Sente butono nyo. Musobola okushootinga ba producers mukole deal contracts n'abayimbi kubaka tebalina sente mubakolere emirimu ku mabanja bali sasulanga ebintu biteredde nze ze deal ze nsobola okukola ennyimba oluyimbo bamuluko owninga 50-50 taluyimba nga kasita luligira bo sente yona naye mukole mukole contracts ezo so that wabeerewo ekitambuza omuntu obulamu make contracts z'amabanja. We will all agree. So, mwebale nyote mwela bila Cleberson wea ya akole nkofira zino temukagwa akola nezi mask soko mpeko wali tompa iyo mpako zanga akola ne masks. Let us fight COVID together. Nsaba mwena aba politicians tudemu amanyi supporting mzei kuchindu cha COVID tumulemese mbirala na iku COVID tumusupporting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. If you end this video, you will be able to choose if you want to save. Let me say end. Yeah? Yeah.